Maulire gannaku eri bafanizi ba King Sheebah oyo. Bino nabadde sagala na kubyogerako. Twasemba okulaba King Sheebah wano. Wetwava ku video shoot mpaka kuwulira bubi wano yasulawo ennaku bbiri. Naabuka ekikomere ekyo nga w'okiraba. N'agwayo eri kati wansi eri teri kajje kalala kaggalawo. N'ayitamu n'agenda. Mbadde ku pressure olw'emirimu gyaffe gino egy'ebidongo nkyalepoka na gravity okubba oluyimba lwaffe. Nwana nnyo ndabe nga simu atakulekera tomulekera kyokka ne King Sheebah bye twazeemu okulaba bingi sisobola biraga wano nti ate mbanga abipromotinga ate nga jjukira neeyama ne mbagamba njagala nnyo obeera naye nga tukuuma tusitula brandi ye so video ezimu wano tojja ziraba naye nga byatambudde nnyo ku social media okwo. Ennaku ne nnuma nnyo mu mutima. Najja wano ne mbeega illa ne mbagamba bannange. Omwenge gufuuse omwenge. Munyambe ku ddagala ly'omwenge. Omwana ono ave ku mwenge kubanga okusinziira ku ddagala ly'amira ne mu ddwaliro gye balimuwa. Buli we tunona eddagala ku mulundi gwonna abasawo bayomba. Kuba basooka mmukebera ne baga omwenge tegukwatagana naki na ddagala eryo. Naye eddagala mwali ndagirira lyonna nga we mwali ndagirira twalikozesa. Sheebah aganyuva ku mwenge. Bwe mba mbyogera mpulira n'amaziga maaso ttaano. Nga we mwandagirira waliwo abangamba funa omukazi ayonsa omukamula amabeere mu nnywanto ogatonyeze mu mwenge owe Sheebah ajja kuddukana nnyo nnyo no ajja kusesema nnyo nnyo taliddamu ggonywa. Twabimuwa. Yagano okusesema. Ne bangamba funa amata g'endiga nga makwafu singa tezaalangako ng'esima erimbeerera simanyi ogire amata ago gatonyeze mu mwenge omuwe anywe agenda kusesema nnyo taliguddira. Natambula nze abantu banatuka n'ogoba ndi musawo Muganda so ng'omulimu gwange kuyimba mpaka we nafuna amata g'endiga. Netugamuwa yagunywa n'agumalawo n'okudigida n'adigida n'otuula wali ng'olinda olaba oba asesema yooko pakara. Ne bangamba funa oluwaanyi oluleeta olusekulesekule byonna nga bwe mwabindagirira bingi nnyo nabigezaako babagamba asiika obulamu tassa mukono. Omwana yagaana okusesemako yadde ku nkomerero ya byonna nawunzika n'atambula n'agenda. Waliwo ngenda soka mbazeko waliwo ensonga lwaki njagala eddoboozi lino oliwulire era baali mukwatiddeyo gye yaddukira eyo kati liwulirize byayogera awo fenna tufune ansa ennyonnyola Sheebah yaani ki ekitawaanya Sheebah na liryo. Tugera nnyo bakuwulire bafani bange mwasuze mutya gye muli muli bulungi. Sirina ngoye, sirina kyakulya, sirina wensula, bamikwano, babuuzaako nnyo, nze King Sheebah, mwebale kubaayo. Ate wa mukunja gy'obadde osula? Navuddeyo. Kiki? Okay. Kati tugende mpola. Moka wanaagamba. Okumanya ono omwana avumaganya. Era w'otabeera muntu ng'oliko guidance y'omwoyo wa Katonda n'omwana osobola omukuba n'afa ne bakusiba kubaanyiiza. Omwana n'akugamba sirina kyakulya. Era eriyo n'abantu be nalabye eyo mu bividiyo bamukwata nga bavuma mukunja. Omwana temumuwa mmere. Ng'oli tasoose nakozesa commoning sense. Ne yeebuuza gwe batawa mmere afaanana atalina kyakulya aba afaanana bw'ati. Mazima ddala. Nakugamba sirina wakusula. Sirina we neebaka. Omwana alina obuliri wanaasula mu nnyumba. Alina luumu eyiye privacy. Privacing. Taliiko nti oba tumugatta ne banne nti wensula kale siri comfortability.
yebaka mu lumu ye nene amagulu asobola osuula okumwemasako okulala emitiya n'okulala emubende kwegamba naye naga talina ngoye naye ng'alina enankani y'engoye ng'oggyeko nti kati engoye z'abadde nazo womu mugulira engoye guno omwezi muge otuuka mwezi ogujja nga tezikyamutuuka agejja buli lunaku oluyitawo atalya tulwana na mubiri gusala kakati byonna womala okubiwuliriza ebyo woba ogenda kuba Sheebah oluyi osooka n'osiriikirira n'ogamba gwe nkuba oluyi lumugwanira ddala kubanga omuntu bw'atuuka what am I for detailing you anti Sheebah we yagenze okumunoonya ffe twanoonya ne tugenda mpaka kansanga street ku street n'atubula kati anti Sheebah jukira twasuula enkesi zaffe ku points ez'enjawulo nti we mumulabako wano mutukubira we mumulaba wano mutukubira kati bwe bamuyise katu eyo yamusanze yeebase mu mwala waliwo looji waggulu eriyo looji then woyita ku ezo looji waggulu waliyo amasabo bintu by'abasawo bagandaganda eriyo amasabo waliyo biki kati nga yeebase ne wansi mu mwala naye nga mu mwala gwe yeebaseemu kazambi yenna ava eri okuva ku looji okuva eri mu basawo abaganda okuva eri mu myala gyonna awo mu katwe yenna amuyitako naye nga we yeebase what is it for the mean yakulaga mu kuva eno yavuddeyo talina waakolaki waasula talina kyakulya talina ngoye naye akulaga akkiridde yeebase mu ki mu mwala ekyo kiina kye kituzzeeyo ne kindaga nti ebyaddala ekitawaanya Sheebah kiri kye twasookeddeko nga twogera kyenna bagambye waliwo omuntu abantu bangi bakyogera nnyo nti omuntu akusuula eddalu waakiri akutta n'ovaawo nange ntandise okukiraba abantu mulina emitima emikambwe era kye baakola Sheebah kyonna njagala okubagamba aga Katonda muggulu tulabika tugezezzaako omuntu w'oku nsi ayinza obutatusiima naye kyemmanyi Katonda kuba siriomu ttiimu nnene ebeerawo ku lwa Sheebah oyo kwoza alidde ki miza eddagala sponsorship bangi anaba ttiimu ye yana waliwo ku luuye waliwo ne baddayi hadi bayita ttiimu King Sheebah kuba ennaku zino abamu kuba omulimu yadde batandisa nnyo bintu binteeka nnyo ku pressure kasanda omuntu nga yakunjijuzaako pressure jjukira eno pressure gye nnina emmala mpozi ng'omuntu tali tasaasira talina kisa mu mutima naye eno pressure gye nnina yo emmala bumazi ne Katonda ntero kimusaba nti era buli wenfuna ekizibu ekyamaanyi Katonda mugamba yi kweno pressure gye wampa ate onnyongeddeko n'ekirala naye nga anyway ate ekyo tekijjawo kusiima evansi ogwange gwakusiima mbasiima nnyo mwenna muli bangi ababaddewo ku lwa King Sheebah oyo okuva gye twatandikira naye njagala okubawa amawulire ag'ennaku era ag'ennyamiza we bituuse Sheebah agenda tugendako kyannaku okukijja mukamu okukyogera but I want for the repeating it we bituuse kino njagala nkibagambe buli omu abeere kimuleme kwekanga ku buli ekiba kiguddewo Sheebah we bituuse agenda kutugendako atya Sheebah eddagala lye bamuwa lyaliko jjukira buli waddayo balikyusa bagenda ba upgrading eddagala lyaliko essaawa eno zibu nnyo kambwe nnyo baamubuulirira abasawo baatuula ku layini abasawo nga buli musawo amubuulirira omanyi bwe babuulirira omuwala ng'agenda fumbirwa senga ono waakumala we bakuweereza oli abatannakumala oli n'akubaka be basawo kye baaliko ne bagamba Sheebah tozza omwenge mu kamwa era mulimu empeke ze baamuwa wano nga zo tezimiise tezoosa toyosa lyo tebalyosa ne balitwano nga batukomekkereza Sheebah yadduka n'alireka wano ekiro ekyo abali ekansanga munanjulira navuga ekimotoka kyange kimpaka kuwulira bubi ekikadde kinnamukadde kyange ne tuvuga twanoonya katwe Ndeeba, Kasubi, Makindye, Kibuye,
natubula mukubuza ne batugamba mugende mu bamalaya kansanga ne tugende kansanga lwe kifo bakita kabalagala road yao bichao sawa 10 eze kironga tunonya kingishiba ntambula ne mpeka wachiri ajimire kale wachiri ne wabanywe do mwenge kubayo bangambo bakoze ati bakoze ati alino jimire ne ntambula nayo ne bakopolo bange wano twatuke kansanga natubula batulaga yoshiba walo shiba ndoza betu abuza ngamu kati ngeriyo nayo shiba omulala yadde nayo bagamba agenda yo natubula era ino mbiogera with a lot of painful ziri enako kati tuli munako mmeka bamulabye disijo ngatalimira kati kyeki bakiddako zinakwata nako shiba yone musibira mu waliwo lumu ngojeko mwasula kuba mwasula so aganti musibira nyumba tuyo kitegera naye kati tugenda tandika musibanga mbuzi tumoteke kumuguwa tumusibe ko muguwa era omuntu ajja musanga agambe shiba eri gyali ali mukomera bamubonye abonyoka male mu ekisoka mukazi mukyala mukulu alina abaana n'abazzukulu anaate kuba mutabani we lwa kuba nti kati asoma kakati ntuka nenonya kye tulina okukola ne kimbula nange ng'omuntu painful esinga njijawa nti waliwo byentulamu nendabanga ne kaliya yange esobola okufa mu bintu ebifaanana nga bino omulimu gwange omukulu kuyimba music era ntobye n'ebidongo byange era sirirwedde kuva mu bidongo byange nkole ekintu ekirala kyonna ne shiba omukwasizaako just kyanva ku mutima abagoberera ebintu ebyo nti nze namulabanga ng'ayita ku kkubo yeeyambudde amabeere gali bweru yenna leero ayiseewo ali bukunyenja ate abantu nga bamukwata ebifaananyi nga kinnuma nze ne ŋŋamba ono omuwala asobola okkyuka nsobola olukola kyensobola n'akyuka n'afuuka omuntu era mbadde ngezezzaako naye kati akadde kano neebuza ne kye nnina okkola nange ne kikola ki ne kimbula mpulira nga kaliya yange nti akadde kagenda kutuuka nze kati abantu abamu bantuuma na mugwi wa ddalu oli omulalu abeera ne mulalu munne mugamba oli mukonja lwa King Sheebah nti ne kaliya yange ne music obudde bwe nandiko concentration gye nanditadde ku music kuba siyimba bubi nange neewaako obujulizi my music is good alisigala maama mpaka kuwulira bubi tukole emikolo nyingi nyimba ze nyimbi naye ndabanga kaliya yonna egenda kufa olwakubaani nti music yeetaaga obudde bungi concentration sente nyingi kati owunzika kye wanditadde eno mu music opushinga ekintu kyo kigende to the top ng'ate ne Sheebah ate naye afuuse ekirala saidi eno waliwo abampadde amagezi ne baŋŋamba Sheebah mutwale mu rehab ye musobola kati simanyi rehab eyo abaginyonnyola lihabu nze nali manyi lihabu ziri government aided nti government yaziteekawo nga wala tulina mulago nti basobola okujjanjaba omuntu nga talina yadde ekikumi nze era nange nali manyi lihabu za bwereere gwagezaako nagenda okwakisesinga lihabu lihabu za bei walaye sente ze baŋŋamba mu lihabu nawanika buwanisi ne ŋŋamba mpanisi kuba nze nali manyi kintu kiba gavumenti yazireeta ziyamba abaana abo baba bakoze eki abatabuse emitwe waliwo fani omulaŋŋambye kwata Sheebah omutwaleko ewa taata we naawe toli mukyamu taata wa Sheebah temumulabangako mu kamera naye nze nafuna omukisa ne mulabako maaso ku maaso saamukuba kifaananyi saamuteeka mu kamera bamuyita mwami Kigongo ate nno tali wala nnyo ali wano nsanji abamanyi nsanji naye bw'otunuulira embeera taata gy'alimu ne taata baakamujja emabega guno omwaka oguwedde nga guggwako taata abadde botabika era naye yatabuka ne bamutwala nga mulalu awedde emirimu kati so muntu ampadde komenti eyo nti mukunja kwata Sheebah omutwaleko ewa taata we oteekwa okuba ekyo obadde tokimanyi
naye nkozese sayagala kyogera naye kanchi kugambe kubawe ojagamba mukonja na mugamba akole kino yagana kati oli naye basi bamusibe miguwa ate tukwate nono obo oli awo tata alieri yadde bamusiba miguwa naye waddako kengulu agamba kasani nayo muwala wange kingi Sheebah kugana naye esubiri mulimu muwalawe ate bukere tukwate nono tumutwale. Bwotunula byonna bye tukwasaganya bingi kati bifa. Mu bufunze tuwoza we tuwanika mu ddaka. Sheebah ye muntu abadde afunye omukisa ogutasangika ogutalinaalina. Ng'afunye amakampuni afunye abantu abatandise omuwazi endorsements. Ate nga endorsements ezo mwe mubadde musobola okuva ku kasente akasobola oyimirizaawo Sheebah oyo. N'okuzimba nga bwe tutandise ku projekiti eyo. Naye nawe weeteeke mu ngatto z'oyo omuntu awadde Sheebah endorsement. Abeere brand ambassador ya kampuni yo baki, webukyanga olaba ebintu bwe biti. Mu mbeera eyo, bangi bagenze batwesalako. Gye bakoma okutwesalako, pressure yeeyongera eno. Ate ye temweyongera, yeeyongera ku nze. Nti obulamu bwe ng'omuntu buli expensive nnyo. Bye sijja ba kutulira mbatemere temere nti kino na kino na kiri. Nti ye muntu ojja genda ogula engoye alimu oluserebu serebu engoye ayambala za bbeeyi. Omala okuzigula ezo azoononerumu. Buli watambula n'afuluma n'agenda ebweru eyo. Zaba yagendedde mwezo tezidda. Ate oluusi waba agenda ne zaalinawo zonna azisiba n'agenda nazo. Yonna gye mumusanze we mumukomyawo bye yagenze nabyo. Biba bigenze ebyo mulina kuyiiya birala n'ekyessimu we kyali yali alina essimu smartphone era nayo yagenda nayo so option ezisigadde zentono waliwo abaali bangamba mukunja omwana mutwale omuntu omukwate omutwaleko bangamba wa pasita kakande kyemmanyi wano waliwo ba followers bange bangi nga bafa basabira wa pasita kakande era nga bamukkiririzaamu. Nze saagana twala Sheebah wa Pasita Kakande nti oba nali saagala awone. Nze ng'omuntu nakibanyonnyola wano. Nimbuga nze Kakande mmutya. Si mu bubi ate si musango okutya omuntu. Nange nga wendi wano eriyo eyo abantu nga bwe bamutuma agendo meeting emukonja agamba gaayo oyo nze mmutya. Kati nange Pasita mmutya. Nze kuba ntera okulaba byakwa. Terobera olwe mu tawuni awo e Kampala waliwo empimba ezitera okulaga player oba bagita player ministry nga balaga byakola. Omusajja amaanyi galina mangi gasukkawo ttaano. Zentuuka nga mmutidde buti. Wali olabyeko omuntu nga bwe twasomera ng'omwana n'aba nga mugezi nnyo n'oba ng'omutya lwa magezi ge ng'otya n'omuliraana kati ye pasita. N'ekirala waliwo omuntu gwe nali njogerako naye ne mugamba ngenda funa omuntu gwempa Sheebah amutwale wa Pasita Kakande. Nangamba nze nali ngenzeke wa Pasita Kaka. Ye mwenyini yangamba yali agenze yoko. Nangamba naye ku kyemmanyi ekiri eri. Sheebah wanatuka bye bagenda mukutuma. Bagenda mugamba dde yaleeta akuleete. Wayangamba oli Pasita byonna aba abiraba. Era ajja mutunula butunuliza amugabe mukunja aliwa. Amugaba ttaano agamanyi ngagaba. Kategeera. So. Ekituufu kiri nti ku mutima gwange ng'omuntu njagala Sheebah awone. Banange tuyita mugazibu agatatendwa. Tuzimba Sheebah azimbulula. Essaawa eno levo kwe tuli singa ndala. Omwaka ogwedde twayimba twali nyenyonyi ne tugende kata. Guno omwaka singa tuli ku levo ndala. Singa booking zitufuna za America yingira ndi tudda wapi kiriki naye kati bane n'omuntu abayandiva wadde n'omuntu abayandi tuwadde naga mukunja mujje muyimbe omuntu abanga anatero ba walabe ebyo omuntu bwalabe ebyo nga yeekuba kitegeeza esaawa eno Sheebah naye agenda fuuka ekimu ku kitu ku bitungu agenda fuuka obstacle eyenkulaakulana naye. Ye mwenyini agenda kwekotogera ayonoone ebibye n'ebyange bigenderemu. Nange nfiire mu firimu gye siriimu.
Omulaya ngambye empewo za Sheebah ze zikola ebyo. Naye ate kakati n'empewo eziraba omuntu ng'ali kutuuka ku success ne ziryoka zijjukira okutabuka. Bannange n'ezo empewo teziba nnyangu. Nkiddamu n'empewo ezikulinda okulaba ng'omaze kutuuka ku buwanguzi, we ziraba otuuka ku buwanguzi nga ziryoka zeekalakaasa. Bannange n'ezo empewo Mukama azimponyanga ng'obudde bukyali. Ate saagala nnyo ziwa platform na kuzikkiririzaamu. Zajjanga na wano. Muba muli awo mutudde ogenda okwogera naye ogenda omulaba. Akaloboozi kakyuse. Ogenda okumuga Sheebah, Sheebah mbu sinze Sheebah. Nti ani ono zoogera nze ne nzikambuwalira. Anti nze mwe nanywera obuyaga bwange. Nga temuddamu kunsirwalirako. Kubanga. How is it for the coming? Bwabeera mu mbeera embi nga zikuulinga. Bwatuukako mu mbeera gy'olaba nti Katonda amusitula eddaala. Era nja kwebuuza nammwe mwenna abalina empewo eyo bannange nazo bwe zityo bwe zikola. Oba zo zino eza Sheebah baazisindika busindisi zava mu nsi ndala zajja na kigendererwa. So n'olw'ensonga eyo tulabika naffe tutuuse we tukoma. Tuzitoweredwe ekimenyeteeka. Abalaba ngambye kwata Sheebah mutwalire baganda bebaani. Maama wa Sheebah n'ababanda ebimukwatako mu bimanyi tetwetaaga biddamu. Eyandibadde nga muganda wa Sheebah. Jukira baganda baabalala bali ku kkubo. Muganda w'omu bamuyita erinnya linvudde mu mutwe. Naye ali ku street bibye. Then gwe twandigambye ani awo ayinza like otujuna. Mukama yatuwa omukisa abaana baddayo baafuna basaliza okusoma ku Queen of Peace. Kakati bwe tubanga biri biterera bino we bidobongoka, ekyokola ekituufu kati sikimanyi. Nsembyayo ekyolubuto lwa King Sheebah. Basebo ne banyaba abaagalwa abafaanizi ba King Sheebah. Nsaba munzikirize enjogere ku lubuto lwa King Sheebah. Olubuto lwenga weruli. Bangi era babadde nga bakomplaini nga komenti ntero ziraba mukunja. Sheebah mwamutwale wa Esther Skin Therapist n'atusuubiza nti olubuto agenda kuluggyako. Esther omulimu gwe yagukola ng'omuntu. Naye nga w'olaba eddwaliro eddala oba we bajjanjabira awalala waliwo ebiragiro bye baatuweerako ku lubuto lwa King Sheebah. Ne batugamba endya gy'alyamu erina okukyukamu. Whereby ng'alina okukendeeza ku bintu bya butto, ebintu ebirimu ebyokulya ebirimu agasavusavu agangi. Era ne bamutandikako processing ne bagitandikako. Era olubuto lwali lutandise okugenda abazze bamufollowinga. Twali tuliawo abuse ekikomera adduse anywedde walaji atuse wasanga walaji oba oli yanywedde mu kaveera n'akakunkumula n'akasuulawo ye ng'akakwata obusigaddemu ng'abweyongeza. Bw'asanga abali embizzi nti mwebale nnyo ng'agibaka. Bw'asanga abali obuwoowoolo nti mubumpe. Bw'asanga abali emmamba nti twalwawo dda. Bw'asanga abali tusaasire abajjanjaba. Ne Esther tumusaasire. Era abafollowinga Esther akoze ku bantu bangi. Yakola ku King ku full figure n'afaanana abakazi. Mbawaako be mumanyi. Ba Vivian Tendo. Baani bayimbi bangi ba celebrity n'abantu ba bulijjo. Omukazi abakozeeko ne bakyuka bangi abaline ababadde n'embuto omukazi abakyusizza. Naye King Sheebah bwe bamugamba nti leero olina okuddayo kubanga bibamu process. Mugenda omunoonya muddeyo nga yabuze. Awo naamisingawo. So Esther kyasobola akisobola si kumukubira kalango. Era tobeere eyo n'oba n'olubuto n'oba n'ebinnamusuna n'oba n'ebinnamakula kati ekya Sheebah nkibanyonnyodde. Duka misinde genda ku mabirizi complex awo wakati mu kibuga Kampala. Ye lwaki sibawa lumu ennamba ye? Speed million. Wandiike n'ennamba y'essimu gw'oba togiwandiise nga tekugasa erina gw'ejja okugasa. Gisavinge ojja kugimuwa. Eri 07
zero musanvu zero tanu asatu anamu tanu abiri musanvu ye Esther skin therapist kafuru ya mwogedde kecho nchijia okubaba njade nga bagamba olubuto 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 ngate olubuto chitegera ekyo kimaze okutegerekeka. Sheebah is not pregnant. Ekyo nkitereezezza bulungi. Saagala nziremu kulaba muntu ng'akyemulugunyako kuba mmaze okukibategeeza. Akasonga k'ensembyayo, of course, nga bulijjo kwebaza n'okwetondera abo be kiba ki bafaanizi ba King Sheebah ababa baweddemu essuubi, bambi temwekyawa, temwekyanga, nange kumwe kwengumira. Nga namwe mugumira kunze, ne mulaba buli ekibaddewo ne mugamba yadde bitabuse, naye mukonja gy'ali ajja kulwana, ajja kugosa olutalo. Mbasaba temuggwamu maanyi, nange bwe ntyo bwe ngumira kummwe. Nkwasaganya bingi oluusi binsukkako, naye oba okyawumbawumba kino ate n'ogenda olaba nga nuuno akoze kino. Okusoma kwokutandise abamu abaana batandisa bala batandika mmande, njagala okuba washuwalensi nti abaana ba King Sheebah bonna tugenda kola buli ekisoboka, bonna bagenda kuddayo batendinga okusoma. Ne Ivo oli omwana wa maama we omuto, bonna tugenda kola buli ekisoboka babeere nga basoma. Mwe balinyi abatusapoti nze mu ngeri ez'enjawulo. I am so excitement. Bimalamu amaanyi n'embulamu bw'ensi mu lugendo ebyo byonna bibeeramu. Nange noonya ekyo bikolera ne kimbula, naye yadde kimbula nsigala sitiru nkola ki? Ngezaako. Wanga Sheebah ebbanga lyonna nkimugamba, wandyerwanyeeko nnyo ku bulamu bwo n'otafa kuleka baana bo nti okyalinamu n'amabujje. Alinamu kino ekiwala ekito kibbebi ekyasembayo kye mwasembayo okulaba. Neje kibeera eyo kibeera kyekaaba, maama njagala laba, maama njagala genda wa maama. Naye nabo batunulamu gye bamutwala, baba bamulaba atereera enkya ne bamulaba ngazze ku kkubo. Tetukoowa kuba singa tubadde bakoowa, nange singa nawanika dda ne waliwo otuuka n'ogamba kaakati Sheebah asobole okuvaano, wafuna ekyokulya n'ekyokunywa naki ate ne yeekola bwe biti. So n'olw'ensonga eyo nze njagala kubasiibula. Ennamba yange ey'essimu yeeyo gy'olaba eyita wansaawo, yeeyo gy'olaba wansaawo. Tusobola okusigala nga tuwuliziganye. Amagezi muliro, teguggwayo. We gukuggwako gunona wa neighbor, nange eno weganzigwako mbeebuuzaako. Sookozesa ennamba ey'essimu, bingi ne tuwayamu n'onnyonnyola, oboolyawo buli kya ne tutuuka ku buwanguzi. Nga mmaliriza, njagala okwebaza ennyo ba sponsor bange ba Betwinner. Betwinner mwebale nnyo, mwebalire ddala. Betwinner eyo eri mikwano gyange abanyumirwa ennyo sports ebyemizannyo. Tobettinga na kampuni ndala, bajja kubba ate wejjuse. Betwinner genda ku website yabwe registeringa ng'okozesa promo code omukunja. Get 200% bonus on your first deposit. Onyumirwe ebyemizannyo byonna eby'okubettinga, virtual games, online casino byonna. Njagala okwebaza ennyo ne Lukwago James Property Consultant, kati baakyusa ye El Shadik kwaba beetaaga plots. Totuule eyo, tobeere eyo, banoonyeeko. Ennamba y'essimu weeba tesobodde giteekawo wano, kozesa eyango gyemu inbox ongambe. Mpa ku namba y'abali abaguza maama wa King Sheebah poloti, ne baguza ne King Sheebah poloti. Poloti zaabwe tekuli nkaayana, si eno gy'ogula ne bagikuguza leero, wiiki ejja ne bagiguza n'omulala. Ye Lukwago El Shadik. Njagala okusembyayo Esther ye namwogeddeko byatukoledde enjolo. Njagala okusembyayo satambudde na listi y'aba sponsors bange, naye nga ngenda kuba video eddako nja kuba mbabategeeza byonna byonna. Bw'oba ompagira nabo osobola obawagira. Obulamu bw'ensi bwe butambula, tutambulira mu kwewagira, buli omu kuyiirawo munne.
omubiri. Otherwise, King Sheebah writing about now, ali mikono gya Aunt Sheebah, era naye munnebalize nnyo, alwana nnyo nnyo bwezingidde okulaba ng'obulamu bwa King Sheebah bukyuka, ne ku nsonga y'ennyumba mwebale nnyo abamulwaniriddeko. Kyemanyi tuyinza ottuuka ne tutende waliwa ne tumutwalako eitha mu lihaabu oba anywhere. Well, mbagala nnyo, njagala Mukama Katonda omulungi asinga okubitegeera bino. Abankuumire, yenze omukunja atasera.